Buli mukyala ayagala kumuyita mu kagundi bye baba banoonya. Eyo byolaba nga befuula singo mbu sikyanoonya kuba kulimba beeyisako. Byebyo Bamwise Maureen Nantume mutweyisaako. Ah, ennaku zino internet enyuma. Buli gwolaga wanyuma, buli wobikkula wanyuma. Muba mukyali kano ng'omwana ajja abasuulirayo kano, muba mukyali kwako omwana ajja asuulayo kano. Kati ga bannange, ate ki ekigenda mu maaso wano? Naye it is what it is. It is what it is. Oli otya Spice Diana? Oli otya munnange? Naye olwo Simon, Simon si omwana oyo, eh? Gwani gwe Simon gwe bagambye mbadde ngenda kugamba ki? Eh, onaasobola okiwanirira? BBS Terefayina Call You program era tukyakyakyeza Florence Nampija. Ziweze 9 ezakayita ku ssaawa 11 ezakawungeezi k'olunaku olwaleero. Kansuubire muli bulungi, mwebale gyonna gye mutuusizaako engalo. Kansuubire n'egyolwaleero gitambulidde ddala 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 bulungi. Lunaku lwakusatu, Mukama yalukeezeza bulungi. Atwongera kumwebaza era awo wengenda okubeera nga nsinziira nange mbawa akawungezi akasufu nga buli omu akola request ze, buli omu akola request ye, luyimba ki lweyagala okubeera nga nkuzanyira. Scofield wali okubeera nga ate lututeerayo wali obeere nga okinyumirwa. Team Spice Diana batumiddeko nnyo. Spice nkutumiddeko, Shibaholics mbatumiddeko nnyo, Shiba nkutumiddeko nnyo, aba Syndicates mbatumiddeko nnyo, Cindy nkutumiddeko nnyo munnange. Tubadde Ivan walabika ku post ya gundi ya Super gyakoze olwaleero, Ogirabyeko? Omulabye omwana oyo? Anti kakati ffe otulaba wano, ffe tuli bazibu nnyo mu kuvuunula, mu kuvuunula, Kwe kakati bw'osoma ka post ako, yeah? Bw'osoma ka post ako kayiseko essaawa 7. I told you time will tell. He who laughs last laughs best, #BitterFakeFeminist. Kati ffe mu kuvuunula kwaffe nga bw'omanyi Shiba yatera nnyo okukozesa akagambo feminist. Kati omuntu bw'avaayo n'agamba bitter fake feminist, oba olowooza ali kwani, eh? Era aba ku Shiba. Kandi ne tugamba wagwani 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 oba Spice naye tumuweyo ka battle. Mulaba mutya? Shiba mutuwereyo ka battle. Naye bannange kiyinza okubeera awo, kiyinza okubeera awo, Mukama yamanyi. Naye kyonna kyekiri, ffe tulinze battle ennaku z'omwezi nga 15 ogwo. Bannange kansirikeze, manyi side gye ŋŋenda okubeerako, naye nze nange ŋŋenda kubeera nga Bad Black, sigenda kuba na size. Nja kubeerako eno nsale nzireko eri, nsale nzireko eno, nsale nzireko eri, endongo enyume. Okitegedde? Bintu byakusala busazi ddiiro. Bw'oba tolina gy'ogwa, sindi akuba endongo enyuma. Shiba ate nakuba endongo n'esukka bususi noga. Kati bonna obuntu babwesuna, tubasuubira nagenda kwesuna akantu ke n'oli yeesuna akantu ke. Kale kwegamba nobeeraawo nga buli wamu oyagala okulabayo ebikoze eki ebivuddeyo. Ate ka tulina n'abamu be twagala okutunuulira, gundi ono atuddewa, naddala ba artist, gundi ono atuddewa. Waliwo abatanatulaga wa gye bagwa, okitegedde? Kati atuddewa, ali luddawa? Naye omulimu guno Mukama yagutuweesa. Ebiri ziwaza 13. Kakole ku nsimbi, nkomawo, temuvaawo. Nze nvuma ebintu byo ne wano mu